Tukomye wono okwanjula kwaffe mukwano gwe yakatweyungako kade kakyali ka mikolo ayagala okubeera nga omukolo gwe gulagibwa ku Bukedde TV essimu yiyo eyitako oba bw'obanga olina ky'oteesa ojja kuwandiika ekigambo mbaga olekewa kabanga obeera ng'osindika obubaka bwonna ku 8338 oba nga wakwata sidiyo oba oli bwero mbaga gyagikolera oba wali bwala nnyo nga tetwajja mukwano gyetuweereze era obuuze basasula ssente mmeka tujja kubeera nga tukubulira zituleetere sidi nawe alina omukolo nga wandyetaza okubeera nga gulagibwako ku TV iyo omuntu wa bulijjo TV namba moja TV erabibwa essaawa zonna zonna mukwano mutuleetere emikolo akadde kakyaliyo baswiti tubasaba muleete emikolo mu bungi tubeere nga tugiraga n'ekifaananyi ekirungi mu ssaawa zeezo nawe ayagala okulanga ssaako n'okugi sponsoringa osobola okubeera nga okuba kw eyo essimu bajja kubeera nga bakutuukako mu bwangu ddala ketugende mu kwanjula kwaffe. Omukolo gwa Rashida Nakanwaji omugole omukyala wali kukyala ekaliisizo era nga bwe bamuzaala nga akkiriza okubeera ng'atwala omwagalwa we sweetheart we Haniwe Shaban bwatyo wali era omukozi ku Apple Arcade. Bano nno ab'omukwano bo bakozesa kala eya black ne white ne kasova akasaamusaamu. Omuyimbi Henry Mayanja omukubi w'ennanga yayingizaawo abaana abawala abagenda okubeera nga babagema.
Era nga bano nno abaana bajjira mu pairs bbiri, emu eyali mu blue ne white, n'endala yali mu gomas za black, eza polka dots za black and white ng'ebitambaala bya red. Ah,